Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kakasabu kakasanti fena abatuuliriza abatulaba enkuyegezi kyatukubira enduulu. Allah akyasiimye n'atutekamu abo abaddube abakyali abalamu. Bangi nnyo bagenze si kusalawo kwabwe wabula kusalawo kwa mutonzi waffe Allah subhanahu wa ta'ala. Tugamba nti la haula wala kuwata illa billah. N'ebigambo ebigenderawo. Yunusa dati gemanya tuli ku Junju Media twasala okubanga tubatuusaako byonna Allah byana batusobozesa kubanga nti tulungamya abantu baffe mu nsonga emu oba endala. Tugenda kubeera mu byenfuna, mu byobulamu, mu by'omwoyo n'ensonga endala nnyingi nnyo. Saagala kubanga nkulwisaayo nnyo nkakasa nti olina binyinyi byogenda okubanga okola naye onaku olwaleero nnyina omugenyi ow'enjawulo mu bulamu bwange oboolyawo ne mu bulamu obwo ne mu bulamu bw'omuntu omulala. Si mulala ye Sheikh Burhan Kiti, abantu kati gwe bakazizzaako erya mutonzi waffe yasalawo. Ekyamazima kituufu, mutonzi waffe yasalawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seka. Sebo. Oli bulungi? Mpola mpola, alhamdulillah. Mungu yebale. Amina sebo. Atukoledde bingi era nga nze naawe ne bana abatulaba ku Junju Media tusaanye okubeera nga tumwebaza. Kkirizo bambulizeeko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubalamusizza ku mwenna abatulaba nga musinzira ku Junju Media ng'omwanjuzi era ndoza nga CEO n'abatulaba kuba ndoza ne waffe ku YouTube channel yaffe ya Burhan Muhsin Kiti. Amina. Naffe tukyazizza owekitiibwa. Amina. Munnamawulire omututumufu atenga CEO wa Junju Media. Tuli bamukisa nnyo okubaako nammwe n'okubaako naye. Ekyamazima tekyerekerezeka kukujjukiza. Olujjukiza naffe lutejjaamu. Nti obulamu tobutwala nnyo serious. Oyina eyabukuwa. Oyina eyakutonda. Wabuvunaanyizibwa akusinga. Saagala naga nti akusinga. Wabuvunaanyizibwa takumanyi. Mubira gw'obuvunaanyizibwa bwe gwe kutonda n'akuteekateeka nga bw'oli okuvira ddala ku mutwe paka wansi. Ebizimbe biyina ba engineers ab'enjawulo. Mpulira biba structural engineers n'abalala. Simanyi yo engineer yenkana mutonzi waffe. Bw'otunuulira obwa engineer obuli ku mubiri gw'omuntu vira dala ku skeleton munda. Omuntu ajjamu wangeko mukono nga program y'omuntu jamuyinako ya kutambula. Tebannatondayo kizimbe kitambula. Tebannatondayo kizimbe kiwuliziganya na kinne waakyo. Tewannafuluma kizimbe kizaala. Ne motoka bwe guli. Simu, firiji, TV we bagitadde we sigala. Tetujisubira mu TV ginne waaye. Bigambo byange bino. Bisika birowoozo byo n'ebyange kuwangala nga tumutendereza olutendereza lulwe. Wakati mukweba njo mukkiririzaamu omuntu asale pressure. Seka. Bw'otugamba nti ddala kituufu mutonzi waffe yasalawo. Obeera otegeeza ki eri omusiraamu n'atali musiraamu? Ebigambo bino ku mutima gwange eri wansi nze nga nze n'entegeera yange n'endaba yange. Ebigambo nga bya ddiini biyina kuba bya buli muntu. Buba bubaka Katonda bw'aba asiimye ayisize mwoyo abwogera butuuke ku muntu. Kati kya bulabe ku saidi yange seeka okulowooza nti ayina kwogera n'abasiraamu. Bw'oba nga ddala seeka oyogera ebigambo nga bubaka okuva eri omutonzi waffe abalala ani yabatonda gw'obalekedde? Obubaka bwange eri seeka yenna ne munnaddiini yenna ye muli bw'abanga kyawulira. Meseji yo ddala ng'eri genuine erina kuba ya buli muntu. Kubanga ya very wa mutonzi. Mulayini bw'abanga ddala meseji eva wa mutonzi waffe then erina kuba ya buli muntu. Terina kwawulamu. Y'ensonga lwaki tugezezzaako ebigambo byaffe bijja mu Luwarabu olungi. Tubize mu lulimi buli muntu waawulira. Essuula bagiyita Suratu Ibrahim. Allah tukanti wama arusalna min rasulin tetutumangako mubaka yonna gye twamutuma illa bilisani qaumihi, kujjako nga twamutuma ng'obubaka
aina butu mu lulimi abantu abo lwe bategeera kuba obubaka buno bwa buli muntu. Bwe twogera ku mutonzi waffe yasalawo, ndowooza oba oli awo kigambo kyatuuse ku mitima gy'abantu nga bwe tugattagatta era yas ani atali ye yandibaddani bw'ataba ye. So mbi munze ku byonnanyumirizaamu ye Katonda okututuusa w'atutuusiza. Alhamdulillah. Kyali kirooto kyange okuinspiringa abaana okusoma eddiini. Mu kulaajanira kwange Katonda wange namulaajanira era nga nali nkiroota. Omuntu atunudde ku munnaddiini asaana yeegomba okusoma eddiini. Ndaba nga atlisiti obaoliawo tutandiikiriza okufaanana okusikiriza abantu n'abaana n'abantu bonna be tuwangala nabo kubasikiriza okubeera bannaddiini. Tekina kye kikujjako nga munnamawulire okubeera munnaddiini. Ate kina kye kikendeeza buli lw'ogayaliridde eddiini kubanga buli lw'ogayaliridde eddiini oba ogayaliridde ya Katonda. Injinia masannyalaze, beera masannyalaze go okkiririza mutonzi wo. Eddogo lyaki? Bali okaba tutendere nti ekiri ku gubukedde, ekiri ku BBS, ekiri eddogo liri ku gundi. Liri mu umeme ddogo liri mu owine ddogo liri mbizimbe. Kabonera akalaga nti ndoza abayita bannaddiini tubate tunakola mulimo gwaffe. Then kye kiseera tusitukiremu tuzuukuse buli muntu akkirize nti eddogo tetulyetaaga. Ebya sadaati yagalagaana, ebibyo bibyo oba baagala oba tebaagala. Awo wennyini we wava statement gy'ombuuzizza omuntu akkakkane wakati mukakasa nti ekyantegekerwa nga kyange bwe mba neetaaga bannyongere nnina kutegeera ani abimala ani asalawo wakati mutawala na bya sadaati na byani ebyange fabakulira mu byalo nnina oluganda lw'olulimu olwo okulira ewa jjajja. Oluganda lungimu nabi kunyonyola lungimu yaddoboolya oyinza okubanga asoma lusome ffe tetwaluno na musomero nakulira wa jjajja wange omukyala azaala kitange nsaba lwo ekitiibwa omutonzi waffe namu nsaasirire. Kye njagadde ku mukadde jjajja ono obulamu bwe twalimu tebwali bwangu. Yadde abamu bwe bawulira ebigambo bino bakiteeka ku nze nzekka batya ne beerabira nti nabo gye bava fenna gye tuvudde. Waliwo akavidiyo twali Kiboga okyamira katanaabirwa n'oyingirayo munda myaka giyiseewo embeera ekituufu yali yeeyo olw'enfaanana era gyetwalifaanana bakakomyawo ne bangerageranya n'olwaleero si bakyamu. Naye nze ekigambo kyange ku layini eyo gwakandeetera olwaleero gwe myaka egyo naawe tuleeterekako balansi okuddayo wa jjajjange kaaba nga kakisa okulya ku nva eza ssupu ez'ebifi olwo nga mulyaki bijanga kakisa era byemwalyanga bye twalyanga tebakuzaala natete sada ate tebakuzaala Kampala Road nyumya obulamu oba kakati eri kye njagadde mu kino nam mukadde n'awalala wangi ndoze ensimbisa eri bwe yali basookanga tusenera mu ssupu wamalanga kulya bulungi nnyo enyama lweze emmere bweggwa then ne bakuwa ekifo ekyo. Kano bwe nkajjukira nga mmaze okkula nakalabanga mu butuufu twalyanga omutima gukuli wamu kuba eyasenya omumanyi ate okimanyi nti akumanyi. Obulamu mu kubutwalira mu layini ya mmere ogira olya atulaba obulamu bwe tubutwalira mu layini ya byakulya biri mukadde asenye supu mmere yonna weeri mugira muli ekifya n'akikuwa oluvannyuma obulamu bwe tubutwalira mu kifaananyi ekyo obulamu ogira obutambuza nga bwe buli ekibulamu bwo kifi ogira olya eyasenya akumanyi gwoyinza otuga nti nze yantonda tammanyi gwoyinza okwerimba nti nze yantonda mpalana akumanyi yobadde okimanyi nti n'ebiseera ebyo ebyabajjajjaffe mu kusena enva bwe batyo baawanga omuntu ekifi oba ebifi okusinziira ku status
Emiaka jyo mtu jama taringanga. Tawajiza kuwa mtuwe, ngochari mwana mtu. Waliwe yalia kunkoko nkuru. Kose sako kenyini wano manyiti baka tegidi. Nga jisonga mwotia, nga tata aliwali. Katichiri chitia. Mkade kanugono vinyo nyonyola. Kwa mwabwa mwene mbeza. Nze kanjo gerire guli. Seka chiti. Chiri chitia kati. Kati mbuza. Mbuza. Kakati gwe uo. Omwana atasola kusonga mkunkoko nkuru. Chiri chitia mwleme guwa mbuza. Tasobola. Mwajiwa. Atengu utia. Okay. Mikwano jafaba tulaba batu uliriza. Obulamu buine ya butuwa. Nga manyiwe webwali bwino okutandikira nga tesetese byonna bigenda okubeera mu bwo kati ogwe twetaaga okusookera ddala okutegeera omutuze ku ntobo y'omutima gwo omutuze mu ntegeera yo abone empangaalayo mu bulungi mu bubi alhamdulillah buli kimu kijja kwanguwa abaana waka na dala bachari miyake mito. Obwesi gibwe baina mbazadde baabwe. Tebubalogoze santi munseri yo mugagga singa abazadde. Junju. Mutabani wo piwano. Tosula mu matizanti munsimu limo mugagga yenkana tata. Tosula mu matizanti munsimu limo mugezi yenkana kitawe. Tosula mu matizanti munsimu limo owamanyi asinga kitawe. Asinga kitawe. Obwesi gwa, obwesi gobo, no kusinga u. Bwebuku etagi so kuteka mu ya tutonda. Tewera bidantifu, abana babitu esi gabi unna. Nyinge bisinga sibitufu. Nga sada toina manye, toina sente, na magezi genyini uruse, da? Nga tusite gali uo. Nga sige gali yao. Gwetuogira ke ya tutonda, taina chatari. Yentandi kwa ya abi unna. Bulichirunji chonambura mu. Yentandi kwa. Ye mugagga ali ku level y'obugagga obuteetaaga bya bugagga tatunda poloti. Ye mugagga gwe mmanyi atasasuza services. Nsigira mu kifaananyi mwami Jonjo. Abakuba wakutusolooza twandimazeeko. Sistimu y'okwogera agiteeka mu units. Buli unit agichajinga atya. Sistimu yokusa na yedde mulayini eyo eyokulaba eyokuulira eyogaya nga zonna zitutajinga atuchajinge bino tebikumala kukakana kukiriza nti mu bulamu bwange byonna biyina kutambula nga bwabyagala ebinkalubiridde nga neetaaga nkyusizeemu kangende munnyonnyole olunnyonnyola lwa munaku atalina kaayina nga nnyonnyola omugagga alina byonna. Banje nnyonnyola ebulamu. Otula ku ntebe n'oyogera neyakutonda. Really? Nga mavivi gabadde ki? Oli mulwadde. Mu bizibu byonna by'oyina n'otula ku ntebe omunnyonnyole. Abe mutabani wo. Mugituleko mwembi mwembi. Si kunyumya kunnyonnyole nga bw'alina ebizibu era asaba. Nga ku ntebe. Sadat simencho zako. Nga mtabani wa P6 senior 3. Senior 1. Aze. Tata njinebi ntudemu nsaba nkunyonyolemu. Na atura kuntebe nga ntude kuntebe. Ananyonyolo mutonzi we. Asano kuche samu atenga chechitufu chari. Ntimunaku. Ntimunaku. Taina kaina. Mumaso gwe gwa gendo kunyonyola. Echa mazima. Mumaso gwe mutonzi wafi. Tuina kachi. Nga neri so weridi yalisa au. Nga teyalisa au nga fetu mulagiri de werino genda. Ye yamanya weri sana. Nari tuza au. Still yali operating. Tuina kachi. Omuntu atasobola kuteme sali iso. You can't let your eye blink. You can't make your eye to blink. Tosa kuliso liyo likaka dika kakutemia echo kutemia chetu labange echa rais olabange chiwe ufu
na yachi kuteremu ananyonyolo mutonzi we yeteke mu bwavu butaina kaina omutonzi wa muteke amukiririze mu ngo mugagga taina kiyitaga taina chatuagaza taina chatuagaza kati obuka kamu bwa fobo nechitibwa ngaddala tuchimu wadde oluwo lutamubusa busa mu wakati mukakasa ndi mutonzi wa feya salawo nga ina kusalira weno mufe olusala olutayina yayinza kumunenya sadati obanna nyinibwo ina kungoyezo bukuwe betu bukuwa chance okwambala buli lugero oyagadde dilwo yagadde zino liwa dembo zambalire wiki tesola kwe mulugunya wazi tukuloba zidukala ngoyezo zongengo itezina umukisa gona bwanza dati lero to nyamba landeka nezo tayamba dete zina umukisa kuga masadati fe watu watusura abantu mu bwobuntu bwaffe masoge ya tutonda atuina kebe tunuru kusa olusukka kulwe tuina kubye tuina ko bwananyine kakana okakanire ddala omulimu gwo gukole mu mbeera ya buvunaanyizibwa munnamawulire gwe beera buvunaanyizibwa mu mawulire gw'okola obuvunaanyizibwa abwo obukukwasiddwa wakati mu kwesiga yatutonda tulabye binene bingi byakoze ng'abantu yabatandisiza mu mbeera ya bwasikaali batandikira mu mbeera yali ya bwakuuku batandikira mu bwakirina mpola mpola kirina n'awerera omwana we nebukesa ku machanga ya kirina omwana wa afumbiddwa minister kirina natadda ku bwakirina najja afumbirwa minister ow'ebyamawulire nebiri mu layini eyo bwe muteetereza mukadde yali kirina asobola okujja ku kitongole nabanga yatukulira nga muyina kukakana ne bwaba tabakulidde bwazaala abakulira oludda aba bakulidde mwami Doni wa nyama ne minister w'ebyamawulire ne biri mu layini eyo minister bwajja ne nnyina nnyina abazi tuba batamanyi mwami Doni mukadde azitwa talina kifo kyonna wabula ekyokuzaala omwana oli minister kimala so ebigambo byange bino ndoza binone ku mutima gwe gubadde gwagwa guddengulu olamu bw'owangaliramu okugaggawaza eyakutonda nga kyasazeewo si wiiki olunaku lunene okugaggawala nga ayisiza ekiragiro nti Musa yisima sadat hamzanganwa kiseera kituuse atemyalwawo bangala tebaagala bino ebyokulabirako bingi tuwangala nabyo lwakuba ebimu tebyogerekeka biri mu layini ya byabufuzi yadde ate oluusi ozibyanoga nti ye bwe tutabyogerera byebiriwo byebiriwo baagala tebaagala president w'eggwanga lino ye president twagala tetwagala bakire tuyina gwe twalonda balina gwe baalonda naye era president eggwanga lino omu ne bwe tufunayo mulala gwe tuyita tusigala tukyamuyita mulowooza mu mbeera yakusuubira ssaabasajja yeye yagalagana kyenyagadde mu kino nti emabega wa byonna wali yabimala kyasazeeko kyekirina okuba nsi eyagala oba teyagala gwe twetaaga bw'otwala ekyokulabirako ky'omwami olwalira kutebendera y'oludda oluvuganya nze ku saidi yange aliko lessons nnyingi zitya oyo omwami bw'omujjukira emyaka 15 egiyise noono owaleero okkiriza nti Katonda alina amaanyi alina obuyinza afuula omuntu kyasazeewo okumufuula mu kiseera w'asaliddewo kkiriza oba gaana oyagala oba toyagala oyo omwami takyali levo ya buli munnayuganda yagala gaana naye nga mu butaba levo ya buli munnayuganda goloza kutegeera kwe famire ye kusoma kwe okusookera ddala nedda nnyini nsi kino kyandibadde kyakuyiga buli muntu ekyandimwongedde okukkiririza mu mutonzi we oba maanyi ge geyajja ewa abaamusooka mu kuyimba ge bayina okkanya nange nti mwami Fred Sebatta akyaliwo
gwenka kasanti ono mwana bwa butubigata gata nzo kuba muzukuru we bwataba mutabani wo mukuba semba yo aba muzukuru kati bino tubigate gate tukirizenti sibi ya kuyimba nnyo ya dokimbire ekisera sikusoma nnyo ya dokusomere ekisera sikola nnyo wa dokole sokera dala mutonzi wafe kusalawa yensonga lwaki oyo mwana buli watu kayoyo nabalala ya tutonda yali abamanyi mulaini yeyo yenyini nzikirizane kanonka isewo ngatagenderedde tuleke kuzimba mitima febe basanga mbyo bufuzi tukirize nti bwati katonda bwabitegese simu bubi atengo budene mubyo bufuzi seka seka walowe wasoka abakusoka okubera bashee nabulira ekigambo kya Mungu paka nakati bachachibulira kati tuli nani seka kiti yaliwo nganze ndi mugezi wawa enyo gwo mugezi obagwe mugezi nga nabijewa zenno no lweru mwa bantu ntero babulira mazima ntinze bo ndume biwandike nnye byasome dini sina era bade jaga kubuza seka bino obite kino era kabonero nze ngomu ndi ntandi kwa yabya kuyiga kusaidi yange nyina lesson zinyingi kunze kuba nemanyi kusoma kwange kwali kwa kubatisa secondary yange nze mbadde omuzadde atenga nze mwana nga bagobo omuzadde no mwana bagende balete fees omurundi gumu bakola batya batuma omuzadde nga bantu mwange negambi gendo mugambi tata ningo rede bangambi go wali wewerera to yongera saka chidi bakola kabatya batuma omwana agenda kama omuzadde alete fizi nenga bombi babagambye rumu omwana no muzadde nga batugambye mwana ngo bakabufunye nga data centers wabufunye eyo jo sinzira no kakasa ja tujje sije nsinzira ja tujja Allahu akbar ja tujja gwe bwoto nze nesereza nge za senior 4 nzimaze yonga maze kula eze kasilipo nga bakasigaze kati ose kache nyoba wakati mu byonna ebyo eyatutonda tekimuganye kutufuula kye tuli kati buli muntu lesson kya kuyiga ye gyali n'eri abamuliranye njogerera mmanyaga nabiri okusinga president w'eggwanga lino nono mwana mulenzi Kyagulanyi kuba ze figures zoto tonyonyola nnyo bingi buli muntu nese kanze mbadde ndowooza gwe oyina olugendo lwo pasipu ya sinafo wakajija nze nyina olugendo lwange atulaba ino olugendo lwe nze kyensuubira nti buli muntu ye kumu torch aze atambulata n'okutuka esawa zino nakuwali aze atambulata sala kyogera bwente hey. Yamutonda za mutambuza atya because teri atambulidde mbongo bwe teri atambulidde muntegeka Mungu azatu tambuza atya kati gwe mu lugendo lulwaki wera bagwenga go tukene banno baka kasanti nze gwe mulaba abantu bye nze natoba kuvira dala musomero tebyali bya kutoba yali ye yali ama kuvira dala kukutuleta munsi nze mbimu kubye mu bye mwe wunyako yentandi kwa ja tonda mu omuntu mu lubuto lwa mama mchira tata ni mama baba sinkanira nakene nule birungo side ya tata ne ya mama ebigendo kola sadati era nakola musadati mukisera ngabantu bafesanyu ono gwe bakenenulamu nige bakenenulenu mbuke kasera akasinga esanyu munsi atoga mbambo gotomanyi mbu mukisera ngabakenenulamu ebirungo tata ne mama okukenenula mu birungo mu bagendo kola baby ke kasera kasinga okuba kesanya munsi yatutonda fetusa ebyo kusanyuka tebitwala dakika natandika process eyo tukolera sadati junju okutuka sadati ngawedde bulungi nakola program sadati amufulumya muyingize ensi mukadde naka nasumulukuka akaseera nga tuli eri tulya naye ebyokulya byatuliisa bwe babigamba sadati ogwawo ekigo banna science ng'ate yentu kye kituufu okusinziira ku Quran omwana ebbanga lyamala mu lubuto lwa nnyina
mukade programs zize zo mwezi ziba zayimirira omwana oli kwaba alya mpola mpola okumala ebbanga lya myezi mwenda kati atulabirira ku byokulya ebyo yewunyisa nnyo yetaga okulowooza ke nnyo yetaga okufumiitiriza ke nnyo yetaga okunoonyereza nakola programu y'okujja kwaffe mu nsi tugenda okuyingira ensi nga buli kimu akitesetese mu kiseera we tuyingirira ensi ng'ebbere mama liri set liri ready bannassayansi nabo bakkiriza nti ekituufu ekyokulya ky'omwana omuto ekisinga obulungi bere dirimu buli mwana kye yeetaaga nga ni abirunze gwe twetaaga omwana si yeetaaga yatutonda yekka ebirungo byonna mu byokulya byonna obuwangazi bwaffe bwonna ye tusinza ku levo gy'okula n'atutegekera variety y'ebyokulya mu nsi yateekateeka ebyokulya nga buffe lyagwesenabe era sadati tutambula anti zakalote bamba kamwogo bantireko kato n'akamonde kato buffe n'akacere wali n'akacere yateekateeka ebyokulya buli kyokulya bukyanga tandika bibiri awebiri bukyanga ebyokunywa batandika binywa awebiri bwe tulina okutegeera oyo wekkiririza emu nti akumanyi bakayita ba self esteem wekkiririza emu nti akumanyi era byewetaaga jjabikuwa oleda ayina mugagga ate nga mukubanga ayina tabikozesa sadati mutowo nga yavudde mu kyalo omwana wa ssenga awo n'abeerako ewakaseera asobola okutunulira ebigatto by'ototeera kwambala lwa sande tewakoze naga baaba oba kizibwe oba ebigatto biri okyabyagala oba mbikozese njagadde akagambo okyabyagala era oli waddemu nga nti kyabikozese biveeko bulijjo va ku ngatto zange oba twala eyatutonda talina kyayagala talina kyakozesa byonna birina ku lulwo kati ekikulu mu byonna abakwetoolodde balaba nga kyakulabirako naddala baasitudde sadaati bwe nfuluma ekizimba oba ofiisi ng'ondaba n'ezijja nga mbala ssente tolemera ku zange zino gwe mbuuza mpadde kati bangi bwe tulaba abajja babala ssente ffe tulemedde kubo baani abawadde awe wali ensonga tokowa nange bino byenjogera nange sinze mbyewadde bwe ziba ssente ze mbala siri mugezi nga wannabujjeewa bwe buba bugezi era waliwo abugaba kati nze obugezi obwange bw'oba obuntuumye nga kyolabye waliwo abumpadde teyaweddemu ye yawadde ne bano bakyagulanyi obugezi mu layini eyo kati baali bagezi mu byakuyimba kati bagezi mu byabufuzi yeyawadde naawe seka kiti buli kyolowoozako mbulamu yakiina yakyawadde pulezidenti Museveni ye yaleese bassennyonyi buli lwaleeta alina bajjamu saalaga nti bampuugo bali abajjemu babakyalimu naye bwekikusisa ojja kundeeteramu obuzibu andi era mutonzi waffe yasalawo waliwo omulala okyakibuusabuza nti si yasalawo nga yaleeta nambuulize mutonzi waffe nti wamma mwami Abedi bw'aneesimba waana awangula mbuuza ani babuuza bwebanga mutonzi waffe yasalawo sijja kibuuza seka kiti njagala kumanya abantu tuvadde ku mulamwa ne tulowooza nti bye bawadde seka kiti nze sisobola bifuna bye bawadde sadaati gwe tosobola bifuna tuvadde ku mulamwa obulamu eyatutonda yabuseetinga nga tebulina kibulamu tebulina kibulamu okusinziira ku byamanyi ku bantu obulamu bwaffe buli complete yabuseetinga nga mu nsi buli kyeweetaagamu ekiri obungi bw'amazzi butumala obungi bw'okusigeni bumala bwe tuva mu nsi waliyo obulamu obuddako tebikoma wano kubeera tebitandikira wano obulamu bulimu sitegezi nga ssatu stage y'olubuto stage kika kya bulamu myezi mwenda
emyezi mwenda. Abali mu stage eyo nga bali mu mbuto bwe tubatwala nga community eyo community eri mbula mu bwayo era temanyi nti namwe gye muli bwe tutwala abali mu mbuto myezi mukaaga musanvu munaana ne tubatwala nga community bali mbula mu bwawe tebamanyi nti waliyo n'obulamu mmwe gye muli kindowoozesa nti mwaba abali mu community eyo olunaku lwazaaliddwa fene waffe ng'azaaliddwa ewaabwe aba yafudde aba awunzisa obulamu bwa community eri leve eri ng'agenda kutandika obulamu leve empya bali ndowooza basigala mu miranga tufiiriddwa taamala emirundi waffe oweri urubuto mu rubuto mu society mu community eyo afaffe no kyetuyita okuzaala oba okuzaalwa ewaabwe bakiyita kufa wabayo miranga feno ne twaniriza the same story omuntu kuno ku nsi bwafa fene waffe kuba kufa mu bulamu obuddako abazaaliddwa era we twogerera bino mwami tamale mirundi baby oba agenda kuweza mwezi jali kyenjagadde mu kino bulamu tebukoma wano yabuteekateeka mu stages kati gw'okwennyika n'okwennyamira otuuka okkutukawo n'essuubi nti nze we ntuuse takyasobola kungaggawaza bunafu bwa kufumiitiriza ekireetera omuntu ebintu obbirabira wano otherwise woddayo ne weebaka okkiriza nti omuntu akula kuba omulaba akula ninga tetomanyi ddi lwakula boddayo ne weebaka kyabugazi fena tukanya nti omuntu akula tukkiriziganya nakyo ekyo ne tukanya nakyo naye tetumanyi budde ki oba kiro oba kumakya oba mutuntu ne twekanga awaliwo point omuntu talina ofumiitiriza akennyo tukanya nti omwana akuze simanyi yawanvuye naye nga awanvuwa ddi osiba omulaba ne tumuvanako ne tujja ku Junju Sadat. Junju Sadat ebirevu bibyamera lwa mukaaga oba ku Sande. Namanya. Wali luddawa. Naliwo ne saabiraba. Allahu akbar. Bino ebintu jasi byetaaga kwetuuza bwetuuza oleke kuggwa mu ssuubi. Wamereze ebirevu. Ne sente asobola zikuwa. Nga bw'asimye omulala ne bitamera. Wala batabirina. Mukwano gwaffe atulaba atuuliriza ng'osinza ku Junju Media. Oba wayitidde waffe eno ku channels zaffe Muhsin Burhan Kiti YouTube channel. Oba gundi zaffe za TikTok tukwebaziza nnyo. Jasmine ebintu tebyetaaga kutwala nnyo serious kuba nti omuntu afudde. Kyovala olw'olumu nze nkemebwa nesuuliriza nnyo babayita motivational speakers oba inspirational. Motivational speakers. Olumu mbawuliriza naye ng'ebigambo byonna mpulira balina ke batampa kaliwa ekintu bakisimba mu bbanga kityo nga kiringa ekiri kyokka eyatutonda ali luddawa mu bigambo by'otugamba gwe nga motivational speaker okimanyi nti abajja okwogerera obulamu bw'ensi bangi babutulaga nga bukakali nnyo oli bwajja kwogerera bya security Sadat pressure zituli okukuba program nejjanga ya byabulamu olabira ddala ng'emmere tugiveeko wana bantu bali yakumanda oba waliwo tewali muggwanga muno nga mulyagaki amanda agafuma kati funayo buddo ogaye kumanda mwali mulwadde shaw abone babagamba nti mufuneyo akade mumire kamula ali emmere enfumbe mugiyegendereze sino banja abogerera ebyobulamu olabira ddala ng'ensobe egenda kuggala obugazi bwe bogerera ebyobufuzi olira ddala nga twafudde bufi mutonzi waffe yasalawo tebakutiisa kati saagala kukugira bubaka bwa motivational speakers naye byonna babyogere wakati mu kutuka kasanti si bye bisembayo si bubaka kuveri yatutonda nti ekyo kyeyayisiza yentegera y'oyo motivational speaker ye bw'abiraba naye byonna nkwetoolola tusigala tukkiriza nti mutonzi waffe yasalawo abantu bakyagaggawala
bacha gagawala. Wali bacha azimba. Atinga buwaba gagawala zanze mbye musima ko. Mm. Tasaba biwandiko. Lete baluwa ya sini ya futu labobo ono. Unaba mugagu na mugagu. Ndaboba. Asima busimi nagama. Nevigeza bidama baluwa laba baba daba gaga bavu wala. Ngibaluwa tebaina. Katibu enkanya abwe. Bwaba gagawaza, anagagawaza simi yaka. Bwaba nawe bitiwa nasituru umuntu mumbera yonna mwasimi umustura. Simi yaka. Tayagala kumanya bakuzara. Si ensonga. Chufura ba. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwana ataraba kuchitawe. Mwana atakula na nyina banga kutuka kula. Mm-hmm. Mwana ya wangalira mumbere ya linga bweri. Ensiyo ne mwogira kuruwa alero. Jango ku Jesus. Mama we teyalaba ku kitawe. Mwana wa buwala, mukadde bamuleka na lubuto, naalajana nnyo Katonda mu mwana nga wa bulenzi. Asobola okuyimirira mu bigere bya kitawe. Olw'ekisa n'obwenkanya bw'omutonzi w'ensalo yamuwa muwala. Olwalire ensi yonna bwoba tomanyi Isa, tomanyi Yesu. Then tuwebuza ne jobera. So mulaini eno yenyini togwa musubi. E yakutonda yenyini chakwagaza kumutuza mmutima gwo. Totuza mukitonde kyonna. Bobo munnyonyola tomunnyonyolera kulinya lya gundi. Nnyonyola ye. Bwaba yakolera byakolera ayita mulinya lyani. Bwaba akolanga ye then dilinga na ye nga ye. Wakati yao tetueta gawo chitonde chona. Munye nyole nchowe chitibo mtonzu wange. Jonzi jema nyie ubyo noba degwe. Ne wendi wenyine chitufu. Sadati njogere chindekechi. Abamu tuli mbura munga tuli beyond our dreams. Nila hiya sala wonti wa wondo tuli beyond our dreams. Sadati vyoli bi walotanga. Ate. Njogere chindekechi. Ndoza wakati mbuta njogeza vingi, atuulirize era atulaba. Chechisure fune ya kasondo utulo sirike. Seka. Wakati mkwabuza ntidara, nzene nasara unzi jemunzi. Seka chete, njaga la kuku kumanya. Nzikiririza mubuwa mubuwa wa Allah. Nekazati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbaka wa Mungu. Chichefe chituoleza wa silamu ntife tukobelida ekubetofu. Kuki, echo chenjini choyo getu. Kukiririza mubuwa mubuwa nyini nsi. Tudiringa na yuwa nonuani. Aba siramu. Techiri walala. People deal with their creator through someone. Aba tupadiringa na yuwa batu nangabai na gubaiti. Chitufu. Elane bamu sabana nga baka kasa. Yonatu mikusa mikulueri nyali ya. Ye nja ulo. Ntisadati otula kumusaru. Nga toge na kuogera kuli nyali yange. Ya detutude wanu mnyina bie kuonge demu, mkuongero kukiririza mutonzu. Toso la munga ntipi nobyo nambi kusaba kuwa chiti ya ngambi. Chiti chiti ya? Yenja uli nini? Kukiririza mubumbwa nyini insi. No kwa kiririza munti wabaye ya antonda mani. I can communicate with him. Direct. One on one. Ampuli ya kuwa mani. Nzicha antio kusa. Ngomutima munda guoperating nga kutia nga tamanyi. Nisiji anti ampuli ili. Seka chiti. Yenja ule nene. Awe njini we walambi kubwa mazi mobuli saidi eno. Era, nensaba mumbera enzikakamu. Mm. Wenaso medini yonajyo soma. Tobi samu feeling. Wabi nabwe tobi nyonyora. Nabadene mkwanuga mfaza chibi. Tawadena yuko sati. Sunday ye wedi tuwa sinka newe bajao. Nanganti yo chimayi ntiyoroze sofa antupo nancha bonaba inakupaba silamu. Mkwanu ga inga tunyumiamu. Echama zima. Chiti, I mean seka, I mean Father Chiri. Mkwanu ga. Tu uliziganya. Sieka. Nina revulani mere uoma. Ya gambi adia? Ya vadewe chireka. Kati yangambi bamta de gombe alikasanga tiyo nao ye. Ye wana mkuru wao. Nimu betu sika yanga na yo chimayi nti. Osomisa chiba chita Katonda. The Reverend Mary Woma. Checha mazima. Enja ule nene. Sagara na ganti yetuloze santi fetuli kumazima.
wabule tukakasa bino byetaaga kujja mu feeling kwa basinga balabanga fa baba kakanya ekyamazima bwe tuba twali togedde kitambo kyonna nga kiri mu mbeere kakanya nze nsaba kunsonyiwa saakigenderera tosobola kukakanya muntu mukulu naye ate ndoza tusobola okuwabulagana n'omuntu omukulu kati ekigendererwa kyali kya kuwabulagana ndoza ne muyitamu eddoboozi erikakkanya tusaba tusonyiwa yadde ate tetwejjusa mu kuwabulagana kati tutwalire mu layini eyo oyina right okusalawo siina right kuka Kimanjo kati akazungu mwekali ensobi nebawa mutozi wa feraya sazeo tochongera taka jebuja maseyo akazungu kagenda kukulira dani alhamdulillah je tuvuto mani ngatumaliza program efu nako lwalero omuntu aina kukola atya obuta room kanida duni yeno because ekisoka tetumanyi wawe tugenda jikoma obutalulunkanira duniye wabulo okujagala obwagazi ekina buzibu watali ensezi towa mungu watali ensezi towa buli kimu olaba kinene wali buli kimu kiba kitono twali buzibu sadati bakubikira nnyo kole bakubikira omwana okiriza ati inna lillahi wa inna ilaihi rajiun mungu wewu ngokiriza to latwa ya simbi tulibibye kikigamu inna lillahi tulibibye byaina kebeto kola buli kya yagadde mubibye ne mama ne nomzadde oba mwana yafudde mwali wa inna ilaihi rajiun fatacha twade nomusomulala tiwabatu te mwana katumwe bazefu tuwayo chance eyongera okutereza ebyetagisa okutereza ate ne tumwebaza okuba nti ne mama tumulabyeko ne tumujjanjabako okuba nti n'omwana tumulabyeko eriye yego nti kale nnani muzadde naafa sada bire bintu ekisooka ku mululu gw'edduniya okukkakkana kukkiririza mu nnyini nsi obukkiriza mu nnyini nsi we butudde ensi ewebuka saka kiti nsaba ntya mungu nampulira byonna bikulemberwa kumukkiriza kyekiriza wekkiriza nti byonna mutonzi waffe yasalawo kikutuulemu toyogera kyogera kikutuulemu ekyo n'omusaba nga okkiriza nti yasalawo akulaga nti yasalawo kyakwagaza kumukkiririza ate ye awakana kati owakana mu mbeera gy'olimu yonna watadde watadde yagwaniddewo pressure zijja kukubira bwereere atanafuna bufumbo anywere nywa kutuzi anonywa okuwasa atanazimba tunazimba tujja kuzimba tunavuga ku motoka ba miss kigundu babazala masaka Elias Lukwago chamire ruka yogende yo munda bayita yo kiwao his excellency sagala kugandi bamzala ku state square bino byonna bitegeeza ki tujja kuzimba kye bitegeeza bakuru bya bebazala nga mu Kampala sijja kujingira fa byonna bitegeeza kimu tujja kuzimba bwana babo yabiteeka kyokka waliwo akaseera k'okumujjukiza nti nga biruddeyo biruddeyo kusinzira ku mugwani ninza okuba nga emmotoka njagala kati sadati emmotoka tujja givugira we yagitegekera shuwa ddiri amanyi kye kitegeeza singa bibanga bw'obyagala tubireke ajja tubula nti lwaki saaji kwa mukana akaseera wali bato insha allah sadat kiriza allah sadat kiriza allah sadat kiriza oba okora umra saba batulaba n'abatuliza bamanyi kye Makka ne Madina kitugambire kuya tutonde kaba kizimbe room eringa futi oba 15 ku 15 ya square
Kaba. Eh. Hey. Huh? Munda muyote muri kirimo. Mm. Mm. Munda muyote muri kirimo. Wabula chifo. Kusinzira kunyenyonyo ya Qur'an ekiri prime. Kusabiramu. Chifo che yasima mulaini ya byanzikiriza. Kibene nkizo kubisigadde. Era bwe tutuuka tunnyonnyola mutonzi waffe. Waliwo enjogera gye ntera okuwulira ennaku zino. Mm-hmm. Etali ntuufu. Etya? Kaba teriimba. Si kituufu. Kaba teriimba? Ee. Bangi abalina bye bafunye mu kugenda nga Makka mu Umra oba Hijja balaba nga Kaba etabalimba. Si Kaba taliimba. Taliimba. Kati obwetaavu bw'ogenda e Makka mu Umra oba Hijja. Mm. Sadati omuntu mu buwangazi batambula engendo nnyingi ezize. Ez'ebyemizannyo, ez'ebyemirimu, za bya mikolo twafiiriddwa mbaga n'ebiri mu layini eyo. Sadati luno lulinga lusirika nga luli wakati wono mutonzi. Otuke mbifo byeyawo ebbeeyi mu maaso ge. Nga ne munsi bwe tulina ebifo eby'ebbeeyi twagale tugana America. Yagala Ghana America yo bajita America. Wajira ba America ye yitibwa America. Eh? Bajita he country. Ekijiyisa mutonzi wa fejiro ndana ajiteka muteko. It's a he country. Hmm? Ezisigadde bazita she countries. Ngabu ya suku. America bungereze bire bungereze Africa na bire Uganda obwakabaka bwa Buganda bubere bwo nerinya lya Uganda live mu bajje kujja sejjo kutemu bino tuina kukiriza bwe yasukurumye bife byo mu bulamu bwaffe ne bine bifo yabifula byankizo mu dini bifo botuka mwe kifo sicho saba botuka mwe kifo sicho nyonyola Kaba sijo yita. Ye. Fabaya eno jikuwa atako. Tewali buzibu. Wakati mku ya yana tu ya yanira ye. Si. Kaba. Erato nyigiriza bantu. Toku babantu nkukuro kwa te Kaba. Watu usa kumanyi. Nzembi mku binte menkeza Sadati. Naam. Abagende Makka. Basavire no Uganda. Sabagende kwa? Na abanu kula. Musabire wonna. Lwaki sikusibudde? Zakajiti. Abajunjumi ya balabi baffe mbutufu mbalamusiza nyera n'embeebaza. Alhamdulillah. Mwebali nnyo mwebali ddala kuwa budde kyano ya mukadde waffe munnamawulire omugundiivu na ddala mu lulimi Oluganda mwami Sadati Junju. Tusaba Katonda w'ekitiibwa atusiimire. Amina. Olwakadde kootuwa ngaba Junju Media. Naffe aba Muhsin Burhani Chiti YouTube channel, TikTok, Facebook na walala. Mbutufu, data wo akaddeko. Na magezi go genyine kuba mmanyi nti bino byetwogera. Abatuuliriza baddewo ne bakola analysis. Tofu. Nsaba Katonda abikufulira ensonga okuyingira mu nsonga zo. Allahumma amina. N'okusumulula ebyekutte. Allahumma amina. Seka. Tata. Neyanziza nyo. Neyanzege. Saba wachitiwa akirize. Amina. Na tera. Tudemu tusinkade. Abantu bana abatulaba ku Junju Media. Ne ku Sheikh Burhan Chiti. Chano zona. Aberenga tudamu tubaweleza. Nisaba mwena jemuli. Mubelenga mula ikinga. Musubscribinga. Mushiaringa. Abantu bafe. Basubula kubanga. Bafuna ubaka buno. Butuwe ni kubalala. Bategerenti NC. Toina kujietika. Eina nyiniyo. Eina nyiniyo. Womaliriza na ye. Insteina buzio. Nsei na nyiniyo? Bono nye nyumba yoku pangisa. Boji sangi. Bwe nyumba jireke. Nonya landirozi. Katine nsi nonya landirozi. Bwema liza tena uzi. Bono nye nyumba. Mm. Yoku pangisa. Mm. Kwa jiraba njirele. Hey. Madisa temuli katine. Hey. Babuze nyiniyo. Omutukidile. Bwema liza nyumba tena uzi. Ngo ingia. Asalamu alaikumu wa rahmatullahi wa barakatuh. Owe chitiwa. Atukume. Abankumire. Fenatwe betusingo kuyalira munsi obo yaone kwa hira.
abakuume. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.